abantu abawera ddala 38 be bakakwatibwa mu bendo bendeli ya Masaka nga batebeerezebwa okuba nakakwate ku ttemu erikolebwa ku bantu eryongedde obunkenke mu bitundu eby'ensangi zino. Ebido bino abasajja ba kijambiya baliisa akasattiro mu bendo bendeli ya Masaka omuli disitulikiti y'e Rwengo, Ssembabule, Bukomansimbi ne Masaka City. Bano beetega abantu akawungeezi ne babatemaatema ebijambiya oluusi babalumba amatumbi budde mu nju zaabwe nga beebase ne babasanjaga, naye ekisinga okwennyamiza tebabajjaako ssente yadde okubba ekintu kyonna. Embeera eno ereese obweraliikirivu bungi nnyo mu bannamasaka, era alipoota ziraga nti abantu abasoba mu 20 be baakatemulwa mu bbanga kumpi lya mwezi gumu gwokka, ate ng'enzita gye babattamu y'emu eyo. Omuduumizi wa poliisi mu bendo bendo lya Masaka, Paul Nkore, agambye nti abantu 38 be bakagombwamu obwala babayambeko mu kunoonyereza. Incidensi zino zibadde mu kitundu kyenjagala okugamba nti kiri wamu, ate kirala kye twazudde nti tebaatakinga groups naye banoonyayo omuntu kinoomu gwe baatakinga era ne bakuba ne batta, ate n'ekirala nti bo tebasosola, buli gwe basanze gwe batta. Ate n'abalwonyeeko batugamba nti abantu bano oluusi babeera mu namba z'abantu 2 oba 3, ate ne batugamba nti baba basajja balina bakanyama balina amaanyi. Mu mbeera eno tugenze tufuna information kola operations netufunayo ku bantu abayinza otuyamba mu kunoonyereza kwaffe. Nkore agambye nti poliisi ekwataganye n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe okunyweza ebyokwenda mu kitundu, era mu ddimu lino bagaseemu n'obukiiko bw'oku byalo bwongere omuggundu mu kulawuna ebyalo naddala obudde obw'ekiro n'okumanya ebifa ku batuuze ku buli kyalo. Brigadier Geno Deus Sande adumire nkambi ya maji kasijja kitwanga naye yetabye mu bikwekwete ebyo, akasiza nti balina essuubi ng'abajambula bano abatadde ebyalo ku bunkenke bagenda kukwatibwa. Kino kibaddewo naye beere bakakamu, tekyetaagisa ku papa. Singa opapa yala n'omulabe oli ajja kukola bangopa, naye kozese enkola eyo eyokwogera also cooperate as people of Masaka. We don't discriminate ourselves outside Masaka because we are part of you. You are also part of us. Therefore tukolaganire wamu ate tubeere coordinated. These people who are doing this bakozesa chance okulaba tetuli coordinated. Wabula omutuuzi omu okukyalo Bukunda atusunyizaako nti abantu abasinga be baggalidde mu budduukulu nti tebalina kye bamanyi ku ttemu erigenda mu maaso kubanga bano baayoleddwa mu biseera bya kafyu nga bali mu mabbaala beenywera twenge. Omutuuzi ono ataatuukiriziddwa mannya asoomoozezza ab'ebyokwerinda nti bongere amaanyi mu kunoonyereza kwabwe mu kifo ky'okwesiba ku batamiivu be bajje mu bbaala. Bakansala abakiika ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu baaniriza enteekateeka ya Parish Development Model gavumenti gy'eteekateeka okutwala mu miruka okukulaakulanya abantu n'okubajja mu bwavu, ne basaba emisoso girime kuba mingi. Bano babadde mu ssomo disitulikiti mwe babangulidde ku nteekateeka eyo ng'omusomesa omukulu wa Parish Development Model mu Kalungu, Ernest Matovu, agambye nti mu Kalungu basuubira okusoosowazanya ebirime 2 mu nteekateeka eyo omuli emmwanyi ne kasooli, abalimi baabyo baweebwe ensimbi mu nteekateeka eyo bongere omutindo ku birime ebyabwe babifunemu. Matovu agambye nti okutandika n'omwezi ogujja gavumenti yakuwayo ensimbi ez'enteekateeka eri abatuuze abeetegesa obulungi batandike okuzikozesa nga n'omuntu kinnoomu alina omukisa okusaba ensimbi ezo azikozese mu bbanga lya myaka 3 olwazizzeeyo zibolebwa abalala. Bakansala bagambye nti balina essuubi nti enteekateeka eno oboolyawo yaganyula abatuuze ne basaba esooka esomesebwe bulungi nnyo. Amanya Nanyanzi Irene Mweve, kansala w'e Lukaya. Enteekateeka eno nze endaba gye njirabyemu egenda kuyamba kusinga okuyamba muntu ssekinnoomu omukozi ng'ayagala kusindikibwa mu busindikibwa. Ne wabaayo bammemba nga balina gurupu naye nga balina kye babadde bakola ekitambula oba balunda nkoko nga babadde bakikola nga balundira wamu bajja kuganyulwamu. Olw'ensonga eyo nkoola gavumenti mu kino tusinge kusomesa bantu production, value addition n'ebintu bye basobola okukola ne bafunamu sente, ate n'obwangu kintu kibeeremu obwangu kireme kwetoloola. Nze Nakitende Dorothy, woman councillor akiikirira eggombolola y'ekyamulibwa nga nkiika ku district, nkubiriza abantu mwenna ab'omu ggombolola wamu n'abalala mwenna ti buli programu ya gavumenti ebeze mugijjumbire.
akulira enteekateeka y'Operation Earth Creation ye Kalungu Lieutenant Kano Wanji Katongole, ssaako namuli Maria akulira ebyobulimi, obulunzi n'obutale mu bukiiko lwa disitulikiti eyo, basabye bannakalungu obutatabiikiriza byavuzi mu nteekateeka eno. Kuno mulamwa gwa NDP 3 it is an authority right from the what from the parliament of Uganda kati enteekateeka ate yongeddwa mu ssente nyingi erijja kuyamba abantu baffe okukola ebintu mu ngeri ey'ekikugu tusobole okufuna mukwegamba tugende mu nsi ez'okubiri. Bazadde b'abaana abaliko obulemu abeegattira mu kibiina ekya Kampala Parents of Children with Disabilities Association Makindye banenyeza gavumenti olw'obutabafiirako ddala mu kiseera eky'omuggalo. Mu nsikano ne bannamawulire ku Latitude 0° Hotel Makindye, abazadde banyonyodde nti omuggalo ogubayisiza bubi nnyo ng'ate abaana be balabirira beetaaga okufiibwako mu ngeri y'enjawulo mu byokulya, obujjanjabi, eddagala n'ebirala. Okubala okudawuni eno lwe yabaawo, ffe ng'abazadde b'abaana abaliko obulemu twasoomoozebwa nnyo mu bintu ebisinga obungi, n'okugeza abaana baffe tebaafuna ntambula kugenda mu malwaliro, abaana baffe abasinga beesika, abaana baffe abasinga balwala endwadde. Ssentebe wa boodi y'ekibiina kino Eva Hagona agambye nti embeera eno ey'okusoomooza yafiiramu n'abaana 27 balamba. Na lockdown zine bbiri ng'ekitongole twafiirwa abaana 27 kwali kusoomoozebwa kwa maanyi. Mu ngeri y'emu pulezidenti w'ekibiina ekyo Nalongo Owimanya Teopista awanjagidde Pulezidenti Museveni abayambeko mu ngeri y'enjawulo buli lw'aba agenda okuteekawo omuggalo. Abakugu mu kulwanyisa endwadde ezitasiibwa abasabye gavumenti ekole ekisoboka okwongera ensimbi mu kulwanyisa endwadde ezo kubanga zisusse okutugumbula bannansi naddala abaalumbiddwa ekirwadde kya COVID-19. Okunoonyereza okwakolebwa minisitule y'ebyobulamu kwalaga nti abantu abali mu myaka 75 n'okusoba nga bano nno balinga 59% batawanyizibwa nnyo COVID-19 era bangi baafa. Bwe yabadde ayogerako eri omusomo gw'ebyobulamu ogwateekeddwa obwakaka bwa Buganda ku mutimbagano ogwa Zoom, Oweekitiibwa Rita Namyalo Kisitu, ssenkulu w'ekitongole ki Healthy Heart Foundation, agambye nti obutaba na biwandiiko bituufu ku ndwadde zino tekireetedde abazirina obutafiibwako kimala. Ng'eggwanga tetutereka biwandiiko bulungi ebikwata ku ndwadde zino ezitasiigibwa, nti bw'oba onoonya information ng'onoonya ebikwata ku bulwadde buno tetubirina bulungi ng'eggwanga. Oweekitiibwa Rita Namyalo era alaze okutya nti endwadde ezitasiigibwa gamba nga puleesa, sukaali n'omugejjo zandyeyongera mu baana abato olw'engijjiba lyamu ejjuddemu emmere enkolerere, mmere ebisiikesiike n'ebitafutafu ebiringa ebyo, obutakola dduyiro, kwe kulabula bannayuganda nti boolekedde akaseera akazibu singa ensonga ezo teziikolweko. Asabye gavumenti yongere ensimbi mu kulwanyisa endwadde ez'engeri eyo. Ssentebe wa boodi y'ebyobulamu mu Buganda Dr. Frederick Mutyaba awadde bannansi amagezi bafube nnyo okugenda okwekebeza nga bukyali okumanya bwe bayimiridde ku ndwadde ez'enjawulo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Munnayuganda omuddusi David Emong nataziddemu okusitula bendera y'eggwanga mu mpaka z'Olympics ezabaliko obulemu ezizindire Tokyo, Japan, bwawangudde omudaali ogw'ekikomo mu misinde gya mita 15 egy'abasajja. Emong amalidde mu kifo kya kusatu era olugendo aluddukidde eddakiika 3 obusikonda 5:3 n'obutundu 5:1. Emisinde egyo giwanguddwa munnansi wa Russia Alexander Laremuchuk, ate munnansi wa Bulgaria Heristiani Stayanov n'akwata ekyokubiri. Emong atemira mu gy'obukulu 30 emisinde yagitandise mu kimpowooze, wabula ebeebula mita 8 kwe kwongeramu embavu najja ng'ayisa banne, bw'atyo n'amalira mu kyokusatu. Guno gwe mudaali gwokka Uganda gwe yakawangula mu mpaka zino ezabaliko obulemu oluvannyuma lw'omuwuzi Husi Nakukunda kwe okulemererwa okuwangula. Emong yawangulako omudaali gwa feeza mu mpaka z'Olympics ezabaliko obulemu ezali e Brazil mu 2016. Kakana atunuliddwa ennyo anaddako ye Peace Oroma agenda okweta misinde gy'abakazi egya mita 10 eginaabaawo ku lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 31. Uganda yaweereza abazannyi bana mu mpaka z'Olympics ezabaliko obulemu nga David Emong omuddusi, Husi Nakukunda kwe omuwuzi, Peace Oroma nga naye muddusi, okugattako Rita Asiimwe
omusanyi wa badminton. Banafi agisawa zino bwega tubiga genze tubagala nyoki obujaja akumata kumira mpira.